kati simba sente zababadenga basonga ziri biddawa kati kati katugamenti ya mutadde kati shiba webanga ba mutadde ya mulikide kati tutandikiro Export TV to the world. Masi. Masi zote masi. Hello. Ndi bulungi na soda. Bwi, omuyayi alina ekintu kye yangambye. Ninjagala nkunoonyeko twogere ne simanyi. Muyayi ki? Oba abadde awaayiriza. Ani? Mukunja. Oyo mukunja nawe sikyamuwa platform. Anoonya kubeera ku map nakoowa. Anti wulira, njagala nkubuulira ekiriwo Bwe waliwo omukyala. Eyamuwadde mbu ka video nga agamba mbu ebizigo byo byamwokya. Kabireete tewali buzibu. Mbu omukyala yamuwa mbu yamuweereza ka video ne ngamba yiye. N'agamba ka video kakuweko nze kampi nasi mukwano gwange tugende tulabe ddala ani oyo. Mulete mumulete omuwala. Aleete ne lebo yange. Naye nakulabe wanyiizeemu ko wasabuddemu. Amaichi manyira. Chankalanya shiba, n'omutwaza ku. Chankalanya shiba, sodo y'omusajja mubbi muyaye. Kati shiba sente zababadenga basonga, ziri biddawa. Kati kati katugamenti ya mutadde. Kati shiba webanga ba mutadde ya mulikide kati. Tutandikira okwo. Anti mushiba yadduka budduse, waka n'agenda. Kakati bwabanga yadduka, otegedde oli mulalu. Bagamba omwana bamutwale mu luyabu. Naagaana ng'alaba bwe banaamutwala ekintu kye kijja ttereera nga talina wagenda kigirako ssente. Kitegedde. Anda namuwa platform leka abaana basooke tukyali ku bya Bobi Wine ne gundi ne Alien Skin ng'otuleetera oyo mukunja. Otananyumyako ne Shifa? Ne Shifa anyumya naye. Ddala WhatsApp group mwagikola? Ate. Tulina mu ne WhatsApp group. Mwakola WhatsApp group muddo omwo mulina bakadama muvuma mukunja. Nedda, kati olaba by the way. Odda bakwatenga odiyo bazikuwe. Bw'oba ng'obuuza mukunja mugambe. Ekijja wawulidde nga bakuvuma era WhatsApp group boogera ku ki babikuwe. Ffe tuba twagala bwino, nze kukuba bwino ng'ate mulina. Agala nze lugambo, mba saagala lugambo, kati eyo WhatsApp group sigimayira kugimanya. Omwakola WhatsApp group muddo mumuvuma mumulisa sente zekkata ekkata teyali sente. Naye baafuwa omwana oyo sente ate bamusasula. Kyokka nga yamutwala yamutwalira bwereere. Kujja mazima soda. Bwe bamutwala kuyimba sho yali ya bwereere. Omanyi ki nze sirina oba nze kye sirinaako bujulizi mmase. Nange sikirinaako nnyo bujulizi. Ne sisuubira nti bamutwalira bwereere kuyimbira bwereere kyo tekiriiyo. Atisti bamuwa omwana we bamufuuwa sente era jjuli oli mawube naabwe tamanyi na bya sente ono yalina ozikwate wange naye kiralo laba mukunja baabawa kati kino kanzigambe ggwe baabawa visa nga erina obeerayoko ennaku si nnyingi kati nnaku zaali ziweddeyo nga balina okwesasulira okubeerayo extra days ezo ze baabeerayo ne ziwerawerako ya mali naye nga tudde masente zebasenga basonda yagulira muki omwana akataka oba bodde eri kukubo nimuleetera mutwalo naye tudde mumazebasondanga ababaddenga basonda sente naawe abaddenga basonda ebyeddala abaana badde basonda sente kyokka n'engoye abaddenga just agenda n'apangisa omwana n'anyuma n'azizaayo kati oyo omwana talina wadde nangoye ezimu anti shiba zikola wangi kwa zimu bako alimba yali kuto omwana oyo singa yakiriza shiba ndi atwala omwana oyo mu rehab ango oyo mwana test yali badde aterera naye mukunja yagaana kati mugamba nti ayamba naye ate yakotogera omwana naye era waliwo kenjawulo mumaaso tukkiriza muko nga tetwekubidde nti obona omukwano enjawulo kinaawe eriko nti enjawulo bagenda mugamba zaleera engoye anyume after kumakya enkeera dde mu bisooto nti obwongo bwe butegeera leero enkya ne buddamu kati oba tumuyambye mutwale babucekinge bana tuki kimutawaanya ekyo kyokka singa yakikola abantu at least tebabyogedde bandigambe mu maaso olina obuzibu ku mutwe naye yagaana oli oba aliko misambwa gye oba aliko kati tetuwawula oba aliko olubaale
kuba kitufu mulalunga yetaaga rihabu kati kusobola otegeera kiki ekimuliko naye kati okubeera ku street nga abonaabona bwatu n'okubeera wa mukunja ngaanjiriza gwe oyinza londawo ki aha sitoori ayagaliza oyo omwana okubeera ku street abeera wa mukunja ngaanjiriza naaba ati omwana oyo amutwale mu rihabu ate ekyokubiri oyo shiba tabulangako Nakuwa kadi contenti wa. Chokubula mmasi. Abula ngaku. Kubulira kankubulira amazima. Shiba ewa mukunja taliyo. Aduwa mukunja yali abadde ko dimission. Yali abera ko konayi. Oba yali amupansinza kayumba mulabera. Ah yali abera naye zina bisera. Ewa. Abadde abera naye kuganja no amen. Ewa. Nga mukunja yali asenguka nawo. No abadde abeera naye kati nze nkubuulira mazima bijja ku nze yadduka ku Shiba Shiba yasitula ebintu ekiro n'agenda n'apaala bupaazo kitegeera newoobuuza pasita ye abadde abeera naye ng'asula naye waka abaga yapaala bupaaza ayina omusango anti kati owa bintu byalina amayembe ge n'amajiri nga bimwetoolodde kati ye mukunja agamba mu kupaala okwo mu mulabika mwegatta ne muwabya omwana nti mukunja akubba kufunamu kati sambuze Shiba talina ssimu tetumufunirawo okumuwabya essimu mukunja yeyabeeranga nayo bw'oba oyagala Shiba bamala kukubita mukunja kati ffetwamunga tumufuna tutya okumuwabya ndowooza ebbanga lyatambulangamu n'avaako ewaka mbonajeyo ne mumuwabula mwakola gu WhatsApp group muvuma mukunja mbonajeyo wange erugala nze ne wakola avumasi mukwano bange kuba ku kamera wagano byogera Nedda oyanoonya content sikyayagala kumuwa platform nge mazima siyina budde bwe era siyina budde bwe nze banyiza nze kasita omuntu akera n'angamba tebireke nze nyina abantu bangi abakyala b'enjawulo ate nga bambi mikwano gyayo mukunja ne bagamba masi tobaako nakyoyogera mu kamera mwesonyiwe mukunja twamugwamu kati oba ongamba ki Yego nalabeka omanye kyanditudde n'endoozi oba wazzeyo muntu musabuleke kali ka vidiyo kakoze ku TikTok ogamba mukunja yabba ssente nsobola omuyisa munaye ate ze munaye namukooyi katugenda ne Ariel Skiri ne Bobby basooke bagweko kuba oyo anoonya platform ate right down omwemukwatamu tejja trending bali bakyali b'amaanyi egasise awugumya TikTok ng'oleeta mukunja kati oli kuba kiseka nyabo ne banemase tubadde tuliko kati tusaidia Ariel Skim bakyalina amaanyi waliwo olutalo lw'oyagalaye nengaoyingiramu ng'oleeta olulalaye kinga obutasoboka okugenda for you page kati mukunja nonaakola atya mugambe atooka kakahe bano b'amaanyi ziri mpologoma ye kamyu nina bwe tuyinza zikola kizibu zijja kumu eyiza okuzijjako nga tusinkanye ne tulwana ne mukunja otusobola okutrendinga naye kati wano muli kulya ssente wano tukyalya ssente ne leero ngenda mupedi nakulyayo kasente ne masomba nguyitemukodi tukole tukole kyate nagamba leka kamera tuzanye kontenti wadda mukwesirwan wankalakata wankubira n'ongamba lulwakubakola najja ne kamera yange ege nakamera nge omuntu omweru ng'emuddugaza nze kino kikirabangako nenakakamera kange nafuna awo mangu mangu n'ompisaamu eggaali nyayagala kundatisa kyokka ati ate ryo masi eryo yakomplaininga ku ndabikaayo teri n'omu yakomplaininga naye nange nalaba nga ndinga kirya walime nalabako ne bakupostinga ku TikTok ng'abaana abamu bakwebaza nga bakwebaza lwakuba ssente zo tozigaba mpitayo ddindi okusendeza naye nze nanga bakukaseeta akatono k'edina mukunja ayina ssente abawameka Uja mwiza nga mwuja, mwiza kutambula, ne mwuja kone interview na taba wana luwata noru wa mazo yunga we mumanyi. Kata ya liko bao. Bambi tudemu mazima kwa wakona anga video zino. Kwa watukona anga kwa interview. O ino kaka funtu mkunja mwenda ya liba wangu. Anza, sisi manje chumanyi ya chitufu. Neba na Uganda liya wambaga ama mba. Ata mkunja wakati mzigu nye, mtumu yae yae, sente ya bau kanya. Akubo na wachumi sente ya bau kanya na. Mkodo. Naye bwe lwaki buli omu amukomplaininga ku mukoddo naye singa yali agaba ku ssente ntumuteeraganye nti ye tuzanye content bwati nti tukole bwetu singayo media tuli bagagga naye ye bw'afuna adduka aba amaze kukozesa kiwedde kati omuntu kole eddamu otya n'omuwa wamaana omugamba tuyimirire tuzanye
Expo TV to the world.